Ampuliriza omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffe Nkyalira Walumbe Ettanda. Katono nnyo kujjukizayo twakoma mu kitundu kyaffe ekyayita. Nga tumaze okubooyanira mu kkubo bwe twali nga tutolose mu kigo ky'omutaka Lukuusi. Tulina we twatuuka we twafuna ku mpirivuma ne tusasula abantu banja mu lubuto. Era we twasulira ddala so we twasimbula enkeera okubeera nga tweyongerayo. Twali tumaze okuguka ku ddungu eddene ennyo eryali mu kitundu kye baayitanga Magombe. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri ekyessuula tusiyaguka eggendo sinziggu. Twateesa ne munnange tuleme okwesolosa mugulu ng'ogwo ng'obudde buzibye. Amangu ago twalaba awaali akatuumu k'omusenyu ne tusiisira awo. Nze nno kyazira kukakkana wansi nga ntandika kufuluuta. Munnange yasigalawo nga nkuuma. Nali maze kumpi ennaku bbiri nambirira nga sikomba ku mpeke ya tulo. Mba nkyawujjaddeko nagenda okuwulira nga nakanyeenyanyeenya kyokka nga nninga ali mu kirooto. Bwe namala okutunula obulungi nakananengeza akabiina k'abantu abaali bajja nga batambula mpola mpola. Olw'okuba ng'omwezi gwali gwaka bulungi ate nga ffe twali tutudde kale nga tubalengera bulungi nga bajja babuyengera mu musenyu. Nze nno emmeeme gye yangwa awo ekyokukola kyambula ate nga ye Naka alabika ng'atidde nnyo. Amangu ago Naka yaleeta ekirowoozo tweziike mu musenyu emitwe gyokka gye tuba tuleka ebweru. Ffembi twassa kimu nga nkuyege ne tukola ekyo ate mangu ddala. Awo abantu bali twali tubalaba bulungi ddala era nga batambula bajja gye twali. Awo oluwewo lwatandika okukunta. Nze nno nalowoozanga nti abantu abo baali banoonya ffe. Era mu kiseera ekyo kyenkakasa nti nno munnange yawuliranga omutima gwange bwe gukuba. Yagezaako nnyo okungumya naye ng'ateeŋŋanira busa. Enjoka zaatandika okunsalirira kubanga nalowoozanga okuttibwa abasajja ba Lukuusi n'okunzizaayo ng'obudde bwali bujja kunzibirira. Okusooka bandinvunaanye olw'okubomba ate n'olw'okubba omuwala. Ebyo byonna nga bimala okumpesa ekibonerezo eky'okufa. Akabiina k'abantu bali kaali kumpi ddala okututuukako era nga katuleegeddemu ddala. Mpozzi nga kalinga wakasukibwa ejjinja. Empewo ey'amaanyi ennyo n'etandika okukunta ng'eva ku ludda gye twali. Omu ku basajja bali eyali yeetisse eggugu eddene ennyo lyawanuka ku mutwe ne ligwa ekiggwa sinziggu. Akabiina konna kaayimirira okulaba we gubadde. Eggugu lyonna lyali lisumulukuse era nga n'ebyali birisibye byonna bikutuse kutuse. Baakunganya ebintu byonna ebyali bisasise mu musenyu ate ne batandika okusiba buto. Kyokka wano baalwawo nnyo anti nalowoozanga ebintu ebirala bibabulidde mu musenyu. Ebintu ebimu byali bitemagana ng'amayinja ag'omuwendo. Kyokka nno olw'empewo ennyingi ennyo eyali efuumuula enfuufu ebyo byonna byayongera okubalwisaawo. Awo we nagambira Naka tufubutuke tudduke kubanga nalaba nga twali tetukyalina bubonero bwonna. Eky'ekitalo omuwala oyo ye n'agaana. Nange nalaba akombye kwerima nga nguma kyokka ng'okutya kwendimu kwa kitalo. Abasajja olwamala okukwanya ebyabwe olwo abaali batambula nga batuleegeddemu twagenda okulaba nga bawugukamu katono ate nga n'empewo ebayiwa bulala omusenyu mu maaso. Ffe baatuyitako kutwe mpozzi ng'ebigere kkumi okuva emitwe gyaffe we gyali. Twagenda okulaba nga batambulira ddala mukungujjo. Wammaggwe nga byolera okutuusa lwe baabulirayo. Baali abasajja kkumi. Abasatu ku bo baali beetisa agagugu gakiri mmegga era ng'omu ku bo agenda n'okusindasinda. Ababiri baali beetisa emitwe gy'ebisolo bye saategeera bulungi. Omu eyali mu makkati yali asibiddwa emikono emabega n'agaguwa aganene nnyo, omulala ng'amukutte ku luguwa olwali lusibiddwa okwetooloola ekiwato kye. Ababiri baali bakutte agagga aganene nnyo era nga bonna beekaniikiridde beekabye. Emabega waabwe
yaleva ya kasajja akatono akalina emebege wanakakuliri nga kanyamukira ddala bukunya. Abantu aba abentiisa bwe baamala okuggweerayo era nga n'emyoyo gimaze okutudda mu nteeko ne tuteesa era ne tumalirira okusulirawo ddala okutuusa enkeera. Obudde kyazira kumuzuulamu buti nga tutandika n'okwepekeca anti nga kwonooweeka. Olwo nno ng'enjala erumaffe tutunuza bitulenge. Twali tetukyasobola kudda nnyuma gye twali tulese empirivuma nga tulowooza nti si kulwanga tusanga abasajja bali ne batumiza omukka omusu. Kale ne tumala geewaayo ne tutambula tutyo nga tuli bayala era abayunta. Kyokka twasuubira nti eddungu tujja kulimalako mangu tutuuke we tunaalya ku kamere. Twali tusuubira okulimalako ku lunaku olwo lwennyini. Ampereza omulungi. Bwetutyo ne tubeera nga tufundikidde essula yaffe ey'omukaaga. Nzikiriza tujja kutandikirawo. Mukama bw'anaabakkiriza twongere okumanya biki ebyaddirira. Akuume atakuumira mpeera.